Kusaawa nga 9 ogw'ekiro nabbambula w'omuliro atannamanyika kwe yavudde yasaanyizaawo obuyumba bwa bizinensi n'ebintu era bannannyini byo tebasigaza kantu konna. Kigambibwa nti omuliro guno gwatandikidde mu kabaala akabadde kaliraanye obuyumba buno olwo ne gusaasaanira obuyumba obulala. Kitegeeza nti nno w'ebbaala abadde akola mu bubaawo ate ng'afumbiramu. Ayinza okuba yayiseemu essigiri n'ekwata omuliro ekyaviiriddeko bonna bubadde bulinaanyewo okujja. Abantu baffe bamufuna mpola, bantu ba wansi bali mu kweyiiya, babajja akafiiza okwerera abaana, babajja emmere ey'okulya n'ebinabina bisanya nga biraba. Nti nnyini kabaala kano yagezezzaako okuzikiza wabula n'alemererwa olwo ye n'adduka ataasa obulamu. Tunoonya engeri y'okuba nga tulwanyisa omuliro gwonna nga twasobeddwa olw'embeera nti twakebedde taapu zonna ez'omukugi nga tekuli mazzi. Abantu batuyambako okutuwa amazzi ag'ebidomola era twamazeemu amazzi g'abantu wano twali mutwalina kidomola ky'amazzi n'ekimu mu nnyumba. Tukwata emiggo omuliro tukuba mukubi na miggo. Ku bakoseddwa kuliko abalina obuduuka obubadde butunda ebyokulya, obubaala ne mobile money so ng'ebintu ebyatokomose kubaddeko amasimu n'ebikozesebwa by'amasimu, ssente enkalu, fridge n'ebirala. Waliwo omukyala abadde atunda ebyokunywa nga yakagula fridge y'empya kadde kamu n'ekitundu, abadde alina mobile money, abadde atunda amasimu nga ebintu byonna byabadde akozesa mu kaduuka bye byaweddewo. Alina akayumba kennyini ak'ekyuma nako tekakola ki nako tekakosedwa. Halima Namwanje nga y'omu ku bannannyini buyumba buno atubulidde nti omuliro guno nabo baagulabidde mu ddinisa lya mulirwana waabwe kwe kuzuukuka kyokka okugenda okutuuka wabweru basanze n'obuyumba bwabwe bwakwatidde mu dda era tebalina kye bataasizza. Ekiro twabadde tuli mu nnyumba tugenda owulira neiba awokugana omuliro ne tufuluma. Twaganza okufuluma nga bizinensi zaffe zonna zikutte omuliro. Ennyumba yaffe munda yakutte omuliro. Kati tulina kyakukola, bizinensi yakutte omuliro, mulimu firiji, mulimu kawunta, bingi ebirimu naye tewali kye twasaasizza. Ekiro nagenza okuwulira nga sisa nga nziira omukka nsika musike n'entandika okukolola. Nagenza okusituka nga eneeti ekutte omukka ng'ekatenyi zonna zonna eno waggulu zaasa omuliro. Kati n'entandika okukuba enduulu nga wendeekaana n'enzigula luno oluggi ne banneiba bange ne basobola okuwulira naye nga muno mwonna mukutte omuliro. Bintu ebisinga mbikutte n'embifulumya nga byasa omuliro, engatto zonna mulimu eziyasa omuliro n'embifulumya. N'entaasataasaako abo n'ab'omuliro okutuuyira amazzi bwe bajjidde. Omuliro guno tewali amanyi kituufu kwe gwavudde. Esseemu essigiri mu nnyumba. Ng'ate ani yagireseemu ng'eriko omuliro? Nange nange simanyi bagamba mpulira bye bagamba. Mujjukira nga muvaawo saani. Kyokka ate waliwo abakozesezza omukisa guno ate okuyingira mu nnyumba z'abantu ne banyagulula ebintu by'omu nju. Ate tuzikiza omuliro ng'ababbi bwe batwala ebintu byabe. Babbye engatto, babbye ekooti za bba wange ne babbamu n'engatto zange ezimu n'engoye ne babitwala. Ate ensimbi? Essente nze nga nze mbaddemu n'emitwalo 3 gye sitalaba mu nnyumba n'ebinusu bibadde bya nusu 10 bye sitalaba mu nju. Bo abakulembeze basabye gavumenti ebaterewo ebimotoka ebiyambako okuzikiza omuliro okusobola okuyambako mu kutaasa emmaali y'abantu. Tusaba gavumenti eno disitulikiti y'Empigi ye regioni etwala disitulikiti 3 omuli Mpigi, Butambala ne Gomba ate ng'eri ku highways 2 Sembabule, Gomba Road ne Masaka Road. Ebeere ng'etuyamba etuwe fire brigade. Tuswala nnyo okulaba nga omuliro gutubuka okuba nga gusaanya ebintu by'abantu nga tulina fire brigade. Nga kintu kyangu nnyo ebintu ebitalina makulu tubifuna. Ne baleeta tiya gaasi n'avunda n'okuvunda, ne baleeta ebitalina makulu ne bibeeraawo naye ng'ensonga eyamba obulamu bw'abantu abantu bagenda tufaawo nga tulaba. Abasajja tudduukirira abantu baffe buli munnabyabufuzi ayimirira Kazindala ayogera byangu naye twetaaga fire brigade eyamba abantu ba wansi. Singa wabaddewo fire brigade emimali y'abano yadde tekola ki? Yadde tesaanawo. Mu kiseera kino poliisi yatandise dde okunoonya omuliro guno we gwavudde.